Okay, tubaniriza nnyo ku 3Phase ku Kasuku Live YouTube channel. Abantu temwerabira okusubscribinga, abantu bagambe basubscribing. Bongero ku likinga. Edobozo jaddi ongera mukko. Bongero ku likinga n'okuba Omanyi Junior njagala tubeeko ekintu kye tupika. Okole ekintu kyo. Abantu bagambe nti omwana oyo akutte ekintu. Anyway, ngabe gambye ku 3Phase ku Kasuku Live. Tukomyewo once again. Omwami ono mba kunsaba nnyo. Ne ngamba nti omwana oyo mukomyewo, omwana ayigala ebintu ebyo. Abaala of course nga bamanyi babeerawo nga boogera ebitakwatagana. Naye nagambye kati kukomewo. Omwami ono wa people power. Y'omu ku balowooleza ennyo endowooza ya people power. Aga nti essaawa yonna ekintu bakikwata. N'oyawukana ku taata we, era taata we olulimi nali mmugamba nti waki tojja mu NRM. Nanga nti omwana namuleka yeesalirawo. But just okukugobya kiki ekikusikiriza ogenda okujoininga people power? One, taata wo akusomesa tasobola kuwa mutwe gwe. Ebiseera ebisinga Kasuku twesanze mu mbeera nti old fashioned okuzaala abaana ne tubasalirawo kiba kibi nnyo. Nze n'omuntu asoma psychology. Paper different. Nti tulina kye bayita nature and nurture. Omwana wakulidde n'enkuzibwaye ekola nature and nurture mu psychology nti nature ye environment mw'owangalira, nurture engeri gye bakuzaamu. Kakati abaana beegomba nnyo ebibeera ewaka. Nti kyobola banga ffe tusomedde mu masomero ga bbeeyi, osanga omusajja ng'asasula nassale $3,000,000 n'olowooza musire. No, ayagala abaana be babeere ne generation egenda okufuga eggwanga. Emikwano egenda okusalawo ebintu nti abantu bagamba nti network yo ye social capital ani gwomanyi. Kakati gwe tosobola kuba nti kojjaawo mubazi, jjajjaawo yayina essabo n'olowooza nti olina kyogenda okweyongerayo mu maaso bw'otafuna mikwano gikuyambako. So ensi eyimiridde ku mikwano. So ekyokubiri ne tuba environment nature yetukozesa ekyo nenakyo engeri gye nti nze negomba nnyo ebyobufuzi, unlike my brothers bo bagagga bali mu bintu birala. Naye nsobola okuba nti nayagala nnyo ebyobufuzi nendaba engeri taata wange gyabadde munnabyabufuzi kyandeetera okwagala nnyo ebyobufuzi. Ekyokubiri generation. Taata wange emyaka gy'alina nange tesobola kubeera ffenna kubanga bye yayitamu yakunyumiza ewaabwe ekalagala, waliyo abasajja abanyera muliro baali bakola kino keze sikuliddeeko mu kyalo era nontwala ennaku bbiri mukyalo ndwala. First of all embeera sigimanyidde. So netujja tubeera ne generation gap nti tuli ku mulembe nga ba Bobi Wine bebafuza abaliwo ffe betumanyi generation bebatambula. You see, generation yaffe emyaka gyaffe girina nnyo excitement, ekintu ekyokubuguma amangu. Kakati neweesanga nga okubuguma kwatuleetera okwagala ennyo Bobi Wine gwe tumanyi. President Museveni yalwana mu 86. Generation gyafuze nawe yemumanyi. Kyobola abanga ye Alihaji Kigongo ba Dr. Besigye bammawo bamugamba Mr. Museveni. Ye Bobi Wine agamba Museveni fala talina kamulabamu. Ye generation ye kuba times zezo olunaku olwaleero Museveni oba ayagala oba tayagala wetuli twandibaddewo. Exactly. Because the whole world is moving in a certain direction. Okay, now wetwasemba okubeera wano ffenna twali twogedde ku mivule. Yali Friday, ku Monday n'avaayo n'alangirira. Nafunako info nti bebamuwa akasente. By the way, abantu kye batamanyi mivule nti yali agaanye, naye abasajja bemwayongera omuvuma bwempulira ne bamukonvinsinga n'agenda n'alaba omukulembeze w'eggwanga. Era ndowooza leero si Friday, tuli mu recording akantu kano, leero Friday oba enkya Saturday agenda kuba afuna pick up ye empya gye yasaba. Kati bamuvuma ennyo n'asalawo n'agenda, naye mu kugenda baali bamugambye asigaleyo mu people power nga bangi abaliyo abafuna ne bagamba musigaleeyo ffe mutuguze strategy kyekiddako kyekidde eno. Naye ne wabaawo eyamukyamula n'amunyigamu akasente n'amugamba nti avaayo olangirire. Era twagenda okulaba nga omusajja avuddeyo alangiridde, naye yagamba tagenda mu NRM, yagenda wagira Mwami Museveni. Kati awo okamanyi kati naye alinga taatawo ne sitategeera
Museveni ne NRM byawukanirawa era ono yasalawo ate anyway bingi nnyo. Abadde amaze press conference ku Lwokusatu ne Bajjo n'avaayo naye n'alangirira nti naye people power era naye n'agamba agenda wagira Museveni si NRM tusooke tutandikiraawo. Bajjo abadde akola ki mu people power? You see, njagala nti making a clear Bajjo tabeerangako mu Nuupu. Ekyo kyenjagala nga ne kaadi baamuwa. You see, tulina Mwami Kasuku okwawula ebintu bibiri era Bobi Wine agenda sanga ekizibu ky'amaanyi nnyo. Nagamba ekisinza okuleetera Nuupu ebizibu ne political parties zonna ezibaddemu. People have been defecting ne mu FDC DP bannakiwala Kiyingi nabo baagivaamu ne bagenda bakole ki naye ekyawukana ku bannakiwala Kiyingi ne Bamivule their only difference is bano Mwami Museveni asobola bateeka mu position of leadership ezisalawo nti Nakiwala Kiyingi mujje mu DP muteeke ku bwa minister. Can Bajjo be that and Mivule and Ashibag and full figure? That's the only difference. Yes, okuva mu Nuupu kale tukijjewo Mivule oba Bajjo banayamba batya Uganda because ekiriwo kati politics gwe tulimu Mwami Kasuku nti leero osobola okukeera nga ndi wa FDC gye buzibira nga ndi NRM but politics sikomera era Nuupu tebanga kukomera oli wa ddembe buli muna Uganda. You see, mature politics yabula mu Uganda nti bwe mba sikuwagira Mwami Kasuku toba mulabe wange because politics birowoozo. Nakugamba Margaret Thatcher ne Wilson Churchill mu Bungereza bali mu parliament nga waliwo debate ey'amaanyi. Margaret Thatcher n'agamba Churchill nti gwe oli mutamiivu ne Churchill n'amugamba Margaret Thatcher nti gwe mukazi gwe oli malaaya. But mu politics w'empisa n'okuswala ekibula mu Uganda abakulu abo babiri tebandiwanyisiganyizza bigambo weebiti ku level eyo. So politics waffe aweddemu mpisa n'okuswala. Ekyokubiri Bajjo basobola okuva mu Nuupu kubanga buli omu ava mu Nuupu aba alina kye bamuwadde aba alina kyasuubira. Kati tulina taata wange agamba nnyo nti Uganda teyina resistance costs. Ffe abaana abato kati nganze nali sikimanyiiko nti nja kutuuka okusaba omulimu nga mu blackmailed by the state. Ne gavumenti gy'olwanisa nayo tetudde. Abantu balowooza nti politics muzannyo nedda sacrifice. Nti taata wange byonna byayiseemu ng'ate awagira President Museveni wandisuubidde nti omuntu yandibiseemu ennaku 2 n'ava ku Museveni. Naga nti banne mutaddewo weewaawo nze nyenze. Mandela bamusiba emyaka emeka 23. Bajjo bonna abo abasajja Mivule babadde mu struggle naye osobola okubeera mu struggle yenjawulo yokka ekola difference. Nti tuli mu struggle naye osobola ogimalamu osobola okwogera byoyogera okumala ewiiki bakama abo ku mulimu basobola okugumiikiriza okumala ewiiki. Ebimu ku bintu nze kyendowooza challenges and this is me being real. Struggle y'ennaku zino teringa ey'edda. Edda abantu bagendanga mu nsiko edda abantu bakoleranga wamu nga community nga abakkiriza nti yes Museveni atunyigiriza time to go bajja kusonda akamere bakakuwe bajja gamba omwana wo nti mu nkukutu tujja mutwala asome akasome nebeka n'abakabi. Olunaku olwaleero omuntu obeera ku TV ng'oyogera byoyogera mu taxi bw'ogirinya n'olemu okusasula tewali asobola kuga nti omusajja ono alwanirira ekintu kyaffe otegeera. Now ate bw'owulira ebijja kati nze Bajjo nali njogera naye kyekimu ne Mivule nga bagamba nti Bobi Wine afuna ssente okuva mu bazungu nabo gye baali bazijja ne bawandiikayo amabaluwa nti bano balekerawo bawa ssente zibeere nga zijja mu kikapu kimu naye ate nti kwezo ssente tabawaako nti oba bazze n'abawayo ka transport refund nti oba oli yalwazizza n'amunyigayo kyamunyigayo. Of course nengeza kukunyonyola Bajjo ne muga nti Bajjo gwe oyinza okuba oli mu position ebeerako obulungi naye waliyo abantu abalala osanga baawa ne baakola ki n'agamba abo baawa baki tebajja ku front nga ffe oba otegeera kyeŋŋamba. So kati struggle ina challenges egyendowooza ennaku zino nti Junior tusobola kubeera wano ng'otudde nange tubadde mu struggle fembi n'enkulekayo actually taata we yali akiŋŋamba nti kati banywa baali baagala nnyo FDC n'opposition nga bali ku principle naye bagenda olaba babeti kamya abagenzi bagudde mu bifo baani abagenzi bagudde mu bifo ate neeno gye bali babayiribya tokolawo ne bagamba omanyi tugende tulye
kuba ate abalala balya tulina ne betuli nabo mu struggle bakyalina ffe balya naye ffe ate abagaa nti kyetunanira kyekyo tetujja oba otegera kyeŋŋamba so kati makyazi oluusi oyinza ogaa nti waliwo abali mu struggle ne abasobola okupasiviyalinga mu struggle fakita y'akasente okubeerawo buli omu alina endaba ye y'ebintu naye nze wesitakkiriziganye n'abo babbajjo Bobi Wine muntu naye alina weaknesses ng'omuntu n'abamwetoolodde nabo balina weaknesses ng'ezaabwe nga bw'olaba infact ebizibu Mwami Museveni byalimu ne Bobi Wine naye ajja kubifeesi nga bw'olaba State House bwekola ti Mwami Museveni alina guruupu gy'asanyusa ate endala neefiringa nga tagisanyusiza secondly nze bajjo nandibadde naye if we start the politics of disagreeing on principle si personality you see bw'ogamba nti Bobi Wine afuna sente n'atatuwa it ceases to be a revolution kiyinza okuba kituufu saagala kukiwakana naye bw'okireeta mu general public ne criticism gy'ogenda okufuna oli mu struggle lwa sente to the bidder takes it all okitegedde kyekitegeera nti society yaffe tugizimbidde kugamba nti Bobi Wine oluusi tasobya n'ogamba nti bano babbajjo bo singa bavaayo ne bagamba nti Mwami Kasuku Bobi Wine principles leadership ze zaleese oba Museveni bwe yawamba obuyinza eggwanga yalifuligira ku 10-point program Museveni bwe yali yakawamba obuyinza yali tamanyi na kumanya gavumenti engeri gyerwanira era yalimu ba UPC na ba DP gavumenti eyasooka n'akwata vice president Dr. Kiseke yali amusinga emyaka n'amuleeta n'amuteekawo Museveni ne Obote bafaanagana nti bonna beetooloddwa abagezi naye simanyi lwaki ebintu bibalima ne Obote yawulirizanga abagezi that's why Museveni agamba nti Dr. Nambatya ngenda kubuuza bannasayansi bane doctor so the problem I have with Bajjo is not policy you see oli ku weaknesses za muntu na system nti bonna balina waliwo n'abali ababadde bawagira Dr. Kizza Besigye nabo nga bagamba nti akasente bwe kajja akalido opposition tetukafuna naye bo babadde babyogerereyo mu nkukutu kati obuzibu bwe tuyina nti sijja kugamba nti waliwo bajja mu struggle webali sijja kugamba nti Bobi Wine tafuna sente wabazifuna nti feedback zino Bobi Wine azeetaaga you see tetuyinza kucreating era environment ogamba nti tujja kulindanga abantu bagende ffe nga tulowooza abalwaninga nopu tuli batuufu no we shouldn't create that perception but amidst all weaknesses as a system nopu system nga political party yonna wera nga bw'oyina amaka ewuwo tiwaliwo abaana bagamba taata takola kitatwagala so nze bwe ngambira babbajje ne bafulufiga n'abagenda disagree on policy not somebody's weakness bw'oleetamu ekya sente nti yakola ku mudda nabba abantu kati ate ya collecting ettaffaali naye yagwe baawayo wiringire so society yaffe nze ndaba Mwami Kasuku twandi concentratinze nnyo ku policy principles not personality okay kuba bw'oleetamu personality yes everybody has his own weakness Bobi Wine alina family ye osanga nayo ebintu ebimu influencinga n'ebikola nga president bwali ne Bobi Wine naye waali naye nze kyenandisubidde nti woba oyagala debate y'omu society waliwo ajogamba yamaze kulya n'asooka alaba nti Bobi Wine akola ki so if we have the politics of debating issues on principles on policy nti nze ekyokuggala amasomero Bobi Wine kyagamba mu byobufuzi kati tulina policies kikye nabagamba nti Dr. Kizza Besigye ne Bobi Wine baganya okukkiriziganya because tebadifaling on policy ng'amawanga amalala nti Hillary Trump ne Clinton badifaling on policy nze economy njagala bwenti I want a blade-based economy oba njagala economy bwenti oba nze njagala privatization oba nze njagala ebintu bidde mu company so we should start debating nange kenyini nsobola ovaayo nengamba nti Mwami Kasuku nyeze mu NRM kubanga Bobi Wine abadde takwata masimu yes I can use that as a defense but we should have a consensus where we should debate policy not personality and no era kyenjagala okugamba Bobi Wine n'abatwala no babasajja mivule bano bye boogera babbajjo because kati nopu nayo yeekubye endobo bagambye abawagizi baabwe baleme okuvuma abantu ekitegeeza bulijjo mwaba basindika okuvuma how can you apologize ku kintu obwedda kyogaana not change color posts yimirira ku kyoyogedde nti abavuma si baffe era nopu
Nebwo bobaayo nga we nabirabye nti Nuupu yavuddeyo n'egamba ku bawagizi baayo balekerawo okuvuma kiba kitegeeza kimenizi gwa basindika okuba era okuvuma kati kwakendedde kati era ne bwekukenderera bajjo ye bajjo tebamuvumye. Yes. Twade tusuubira nti bagenda okuvuma bajjo era muganda nga bajjo bagenda kuvuma lwakuba bajjo ayinalo alinga nze waliwo ebigambo ebyogerwa nga tojja kuva mu mbeera obulamu bulina ogenda maaso. bye boogera okufunamu ebintu ebituufu ebibaayo bakyuse because teri system etawabula buli omu akola ensobi. Okay, now nga tweyongeddeyo twalina okulonda kwa NRM. Uvuyo walimu wabula abantu, but the biggest headline has been Lukuntana. So many theories have come out. Lukuntana yaliko lawyer wagundi, Lukuntana bali bamutereka dda, Lukuntana ki wetukeeredde olunaku olwaleero nga waliwo ebitambula, waliwo omuvuka Serugata Itasi n'abalala oba baalidde oba tebaalidde bakyusa narrative. Nalabye ne kuliko n'omupaatiri Reverend nga naye bamutaddemu nga naye avuddeyo ayogera nedda abasajja ate be baali baagala otugira ate biki. Anyway, the stories are long. It is now Lukutana is holding on for his life until I think next week kusatu lwakubiri lwakomawo. What do you make of all of this? You see, NRM primaries njagala nzitunuulire mu democracy, nzitunuulire mu generation, nzitunuulire mu politics of warlords. When batusoma psychology, batusomesa what triggers a behavior and what motivates the behavior. Lwaki omuntu abeera mwenzi? Because there is a motivation trigger. Teri akola behavior atasuubira because you expect two things: a reward or negative reinforcement. Kyenabagamba wano nti LDU ne bwe munaagizeyo mu training emirundi 10 nga temuyise ffe ba psychologist tuba training emotional intelligence muba mulimba kasuku teriyo gwanga likulakulana nga terina psychology nokuwa omulimu. You need a psychologist. Twina personalities tano, twina agreeableness, twina conscientiousness, twina open to experience, twina neuroticism, ne extroversion. How do you score? Scoring high or scoring low? So Lukutana kantandikire ku Lukutana. Twedepo of a sort atom nga waliko former attorney general. You see nabanake ne balabika batusekere. This is the only country wosanga minister elepo ya minister nga oyise mu kuteeketebwa bakiyita batya okuteekateekebwa nobeera ku minister nga kyenagambye nti nature environment minister gyabeeramu ekukyusa your perception and your thinking and what n'endaba y'ebintu. Lukutana is not at a level nga munnamateeka omukugu ali ku level ya attorney general nti ali mu kkomera lwa hooliganism. Ekyo kyokka kiswaza eggwanga ali mu kkomera lwa hooliganism. Lukutana gwe baakubye akalulu. You a lawyer. Why do you use extraditional methods when you a lawyer? You see, omufather tebasobola musanga musabu because that is social intelligence. Ekyo kijjabuzi ng'omupaati sapula egaanyi kaka Lukutana ku power ne influence gyayina teyandibadde tali mu kkomera twerevo ku state ato. Ekyo kiswaza eggwanga, ekyo kifaananyi kya ggwanga, ekyo tulibaliswadde. Ekyokubiri tudde ku politics of generation. Akalulu akabadde mu NRM kategeeza nti generation eziri ssatu. Waliwo generation y'abamu Museveni gyafuze nayo bali Haji Kigongo ba Moses Ali ba Kadaga bali ku politibulo bebasalirawo eggwanga. Bw'okwata emyaka gyabwe n'ogidividinga by 3 ofuna emyaka 8 ng'okutta emyaka gya speaker n'ogatako egya vice president n'ogatako egya president n'ogatako egya deputy we Moses Ali. You see, generation we tuba tusoma mbo psychology waliwo emyaka egitakyasobola kulowooleza ggwanga nga eggwanga kintu kinene nnyo nti obeera ne family y'abaana basatu naye neekufuukira. So Mwami Museveni obuzibu bwasanze nti generation eri aganye okugimikisinga apo ne bano batumwebaze. You have the tumwebazes oyina ba Andrew Mwenda, oyina generation y'aba Kibuule, oyina generation y'aba Kiwanda, waliwo generation eddaka omwena ali. Ekyaga erabikanga nti waliwo olutalo lwa generation, waliwo obutamikisingibwa mu bifo. Kubanga
bwe tuba twogera ku revolution enkyukakyuka y'eggwanga tekikoma mu opposition mukka ne mwenaalemu mulimu generation eyerowooza nti kati yina okukwata obukulembeze yabantu terina okubeera mu bifo ebyamaanyi eryeno erwana omuntu obadde mu kifo emyaka abiri ne bwoba olina byokoze ebitonyese enkuba mwetaaga weeyongereko waggulu bali bagamba nti kimala kakati ne tujja tubeera ne generation eyaffe fe ey'abato erinnya mu opposition eyo generation myaka abiri 25 awo okudda wansi 24 kudda wansi kati eyo yaffe ekyezimba yerinnya mu nuupu yeeraba nti erekeddwa emabega because nabagamba nti ne people power tewaliyo kye bayita ghetto. This is an ideology. Bobi Wine abamuwagira bali naggulu. So President Museveni okuteeka sente mu ghetto era nakyamala budde because ghetto is an ideology. Buli omu asobola okuba mu ghetto. Woba olina ebikusoomooza mu bulamu obwo oba mu ghetto era osobola okwagira opposition. So ghetto is not a place, it's just an ideology. Uganda erina ghetto kisinziira ani alaba. Kakati ne tujja tuba ne politics eya democracy. Nti oyina muganda wa President Sodo, oyina muwala wa Sam Kutesa, bamemba ba First Family. Kasuku emyaka 3 nga mufuzi ensinga buli kimu kyamu kiki ekiba kikuleta mu byobufuzi okulwanira omusala gwemitwa obukadde 25. Does Sodo need a place in this country to tell his brother that His Excellency, we have poor hospitals nga yabadde abingi naye anti nalaba nawulira jate ye babadde tebamufuddeeko nnyo nga bamusidelininga naye anti kati ne muwala wa Kuteesa akyetaaga ekifo ekyo kubanga taata we kiki kyakoze kubeera taata we yamufulootinga enguudo esemba bule zikyalimbi amazzi era tegatuuse awamu tebalina masannyalaze Kuteesa kiki kyatakoze muwala we kyagenda okukolera abantu sajjadde emyaka 3 kyembuuza tutuuse ku level nga abasajja tebakyaswala kyenatandikiddeko politics w'okuswala matuwa politics nogamba naye First Family eve mu byobufuzi ne Bobi Wine kyemuwoniga ajje family ye mu byobufuzi abantu we babawa liberty ne babaagala ate totandika ku frontinga babo kyobulaba nga Afande Muhoozi alina ekizibu ekyo nti Afande Muhoozi ne bwakola statement it will still come back to the father. Kakati gwe omanya nti oli gundi njeru. That's why balina okubeera ne bahandlers aba abantu social intelligence gwe Muhoozi kiki kyoyogera kiki kyotalina kwogera kakati ne tubeera n'oyo General Muhoozi abeerako ku Twitter luli yatusuulirayo oba yali jetiri oba yani oli omusajja yali akubenya emigere Afande Muhoozi neŋŋamba Afande atutuusiza mu jetiri kati Afande Muhoozi abadde mulungi naye bano babalamu be bamwonoonye. You see, if your name is everywhere, people get tired of you. Muhoozi project here, friends of Muhoozi. You don't have to tell people. Omusajja atanaana kudeclaringa kintu. Bano mubakitaddemu nnyo akatinko. Abo mutembera ndowooza baagala mukubya. Afande Muhoozi project buli musibwa gamba Muhoozi n'abavuma aba traffic olwalira bayitawo ku luguudo. Agamba wa traffic ali Muhoozi project. How can we have a project in the same NRM president gyakyafuga? Bakreatinze kyonna challenge Muhoozi gyagenda okufuna ennene. Bakreatinze fear because of him. Abantu ne batamwagala ne bamutya buti ki okitegeera. There is a perception that the Balamuns are creating that we should love Muhoozi by force. Atana bakudikira yalinga and I don't know why. Emyaka 10 emabega Afande Muhoozi abadde mu bibyenga nga tewali namwogera nako. Yagenda nakola ebibye nakola ki because President Museveni kyesinga omwebazaako family ye eri disciplined. Bwe baba bakola ebintu byabwe babikolera mu you will never find a road nga nakosa yagidda osanga baani bakita you find baani bafulu figure you find abakola but his family has been disciplined ne Bobi Wine ekyalina okukikola kya family yo mubyo bowe bazanya politics waabwe era kyobola nga bote balabika ku siini banoonyayo hunting dogs zaabwe First Family kakati muwala wa Kuteesa andi Kasuku tetusobola kugamba nti tugenda kuteeka mawogolo noti ku bunkenke abantu bokyeddwa business ziyimiridde kubanga muwala wa Kuteesa ne Sodo muganda wa president baagala okubeera ba MP. No, we don't care. They can go and fight in Sudan. We don't give a damn as Ugandans. But we are not going to allow people to use the military because amajega gwanga. This is not a state militia. Kasuku ekyokubiri kye nalabyemu the politics of warlords. Bwe tunakkiriza violence omanyi Uganda nagamba professor wange wa psychology
nti Uganda ena trend gyetwala naye abagezi nga mmwe mutaaveeyo kugiya Kasuku okuba omuntu mu Uganda tegakyali mawulire 2 million mu Uganda kati zirina emmundu tebakola mu bitongole byakwerinda but they are emmundu ziringa bijanja gojjawo akaluumu enaale mu primaries akekibiina ruling party nga opponent omu akumibwa military omulala akumibwa VIP. That means if wosoma akatabo no longer at is bagamba when the center cannot hold things fall apart. It looks like the president is not in charge. A whole IGP naleka we emirimu agende mawogola north atuze muwala wa Kuteesa ne Sodo. Please Sasi, don't burn buildings, and you Sodo, please don't put the inga wali obirabye weebyo. We are going back to the Aminis. The Maria Mungus, the politics of warlords. Abantu batambula ne mundu nga we baagala. Mu democracy. Democracy bakozesa kamu. But if we want to use intimidation, it's another buli omu munene. Buli omu munene Kasuku. Eyabadde mu kalulu munene. Because politics to go food mulimu. Nti business kufana kuona. Bakatesho babajja sente mu URA ene bazibba. Nagenda nakola ki? Nagula abantu. Goleka lya daka gule mitwalo ebyetane. Nze kana kalusika labandako. Abantu bagabye sente kyere mu covid muno no webuza waje twala bye twina twala baade bagamba wa minister Bahati oba ade ye abantu ngabagaba sente kati nale mitano mechanism zenda bebintu bibiri. Either the president wants to make a new NRA endala Italian inajejeko ojja wa party nga ba minister bonna babakubye obulu ba minister musango bo bagenzi ba minister batulane president it means almost 60% of ministers abatulane president ishtegeza people no longer confident in the leadership of the NRA. Yes. That is a revolutionary vote NRA ebintu His Excellency tebitambula bulungi. The defeat of ministers means two things: poor service deliver but enjoga biri bakubiddwa mu Katonda yali safe. Yes. Naye kina kinalowoozezaamu oba abavubuka mu NRM they are speaking, they are saying let us throw out these people, it is time naffe twekwatiremu mu kintu. Natandise n'ekya generation ekiri kye nayogedde nti there is a generation y'abavubuka mu NRM eyagala okukasuka ate n'abakadde kati ate generation yene y'abavubuka erabika emanyi nti bamami Museveni bali violent. That's why nabo kati bali violent nti NRM yazaalibwa mu violence ya lutalo because NRM is not a party, it's a revolutionary party. Party ya buyeekera Uganda eringa ensolo gye bayigira ku ttale nga tebannagiwamba ne baga gwe ojja kutwala ebirenge gwe twala amatu bagigabana. That's why otunulira regions n'ogamba ani ali mu mafuta yegundi yetakwatwako airport ani agiri mu yegundi minerals ani agiri the same names amanya ge gamu geddiringana ani ali mu mawulire era ojja kuwulira yerinnya ensi bagigabana balinga bana be bawolodi. Politics wa warlords kubanga abantu Kasuku tebasobola kuba na mundu nga tebanya a gun is a symbol of authority. Gosobola kuba ne mundu nga tolina authority tosobola. Yes, era buli wolabe mundu omanyi authority. Mukalulu akabaddemu emundu nga ne polling agent wa Honorable Namuganza mufu omu ate lwe yafa ne bayimiriza akalulu ate ne baganda edda kagende mu maaso omusajja yafudde mu kalulu mufu. Kasuku ojjawo pate chairman yakugamba nti atuve ku luluzi kati buli omwalonde. That means something is wrong. It's wrong nti tutudde fe abakatuliki tulonda archbishop naye nammwe saidi yammwe kati mwatandise interview mu kifo ky'okutwala mu balonzi bate mulina numbers nawulidde mukola interview abanoopu muleeta abali ku bifo ne mu interviewing ne mulaba okusinziira ono yajja osobola oli yajja osobola. I don't know how true it is. The biggest hurdle Bobi Wine Jaina is to have a committee etali biased. Tetwagala kulira nti kadi bazitunda. You see, naye ayina akalipo bino byonna bye tunenya mwami Museveni tumunenyeza eyo analysis yange nene nupu nayo bayina akalipo kawe. How do you going to sit Chameleon down convincing nti you can go to Mitiana today kati Chameleon ye yasigambye tava mu kalulu kuba Chameleon bagamba bamugamba kati bagenda jimuwa era Latifu kadi yagina eyo Walodime actually era alangiridde ku Facebook kati Chameleon ye yagambye yasigala jja Walodime naffe we tulina okuzibu ng'abantu
nti nosanga constituency ya Katolugwama abanopo mulimu atano mugenda vuganya Katolugwama ajja bakuba omuntu omu kuba yajja kuba n'obubwe owamanga bamukuddemu ate ogatteko ne politics of warlords abeera emabega because mu kalulu buli omu ayingira akalulu abawo n'amukola namuli emabega musatonza naye constituency ya Katolugwama kati ojja kusanga Katolugwama atukubi mulimu Mukaaku mulimu Alozias mulimu ye Nasolo ate bonna b'amaanyi kakati obululu bwabwe bagenda budividing Katolugwama ulubi era ye musanyufu agabajje era yaŋŋamba nti njagala tubeere bangi nnyo does not have the moral authority of telling these people that let us have one candidate nga tebagenze mu kalulu kuba bandigenze mu kalulu ne basimba layini nga bano anyway ebyokwogerako bingi kamalirize ne politics of warlords Kasuku fe central region kyakusalibwa nnyo bw'olaba Kenya politics wa Kenya mwadimanyalinganyo bali nnyo ku principle the ruling independent families abana Kenya abo batunuulira yusi Proto yawandiika ekitabo n'agamba nti obufuzi ye akkiriza nti bamwami Museveni tebalina kuba na buyinza bulina kuba bwabalangira ate ng'omulangira alina senate ba advisors ng'ateekeddwa kakati fe in absence of independent families mu Uganda abasajja bano kye bakoze bamwami Museveni basajja bagezi badidde regioni zaabwe ne baziteekamu ba warlords family bw'ogenda ebusheeyi n'obuuza nti bane family kirina ssente n'emundwa eresa kusobola okusaposalinga candidate bajja gikubuulira very organized abakiga balina family ezo kakati fe wano mu Buganda family bbiri ze tubadde tusigaziza nga turespectinga bwe Bwakabaka bwa Buganda n'Omulangira Nakibinge nalaba Bobi Wine bonna bagendayo ze tubadde tusigaziza naye Kabaka yatugamba nti takyalina buyinza wanti do you think Kasuku it is a coincidence to have full figure to have Basajja Muvulu to have Buchaman to have Bajjo nga be badefendinga government olowooza tajjabuzi what is fe watugamba nti kiki ekigatta abantu bano Baganda lwaki olowooza kiriweki bwe tuyogerako nga bagala batigemazi as the Bachigas are planning you have a Muchiga governor you have a Muchiga prime minister you have a Muchiga bagaga baziwani bali very organized Lukutana ebamusibye walabye abazze emmotoka wazirabye nga zigula kapeka police station omanye nti Lukutana babadde bamutadde is the president who prevailed over na Lukutana must be persecuted ku Twitter nga Lukutana agenda kufuluma Kavulu yazze oyo nno ye yakola record mu Uganda president yawa directive naga ekisawe tukisibye teri mu Uganda agenda kudda the barracks is attacked Kavulu yakwata Ethiopian Airways n'agiteeka mu family nga minister ya foreign affairs ya Musaini oyina kabonera omanya ina monopoly ku mandagale nze nali nkola ku speak resort mu Nyeri embaka gina singo okuteya mwala makabonera hoteli yali buli omu yali Kasuku I have never seen a wedding like that was andiddamu kugira ababadde nga yiyo yezze omusajja bebazze botafire emmotoka nga zisimbye wali zisindise n'abasajja mivule naye mutuufu akamba nze we bansiba bannange n'omutunzi wa pani abula okujja omuganda but lwaki bakikola politics of warlords tibali abasajja bemanyi nti we babawo tugenda kuba muntu mu Bank of Uganda mutebire atagala bamukwatidde na butwatirize mulwadde Bank of Uganda gwe mutima gw'eggwanga because it's the center of money yasigalawo kaserekende ne bagula n'agenda yes kati ebyo explaining oti ebyo biwangiza Bobi Wine ebyo politics of warlords byonna nabyo mu kalulu k'NRM tewali kipya ne direction gye tukwata olaba party NRM primary zifaananye bwezo mu 2020 tugenda kufaanana nosanga party kati Tango Ndoye yakolawo era nze mba Madamu Lumumba mu respecting nnyo mwagala nnyo design n'ogamba nti Tango Ndoye yadikira yinza n'owina ne wayitawo olunaku lumu president n'asindika omuntu ate n'ateekako kyabazaana nti eyawangudde ebintu bya Uganda tebiggwayo emboozi teggwayo Tamale Mirundi Junior tubeera naye ku 3 phase
once in a while ajja atubuulire abantu abamu bagamba ensimu mu nsonga ezindeesa omuvubuka ono kuba abamuga nti ate taata we alina views kale yes naye kati ate ono ayinza okuba ali closer to us ategeera challenges omuvubuka nki nga be bawulira kyoyogera ate bayinza ekintu ekirabira mu perspective ey'omuvubuka. Psychology they are very change agents abali mu mawulire change agents that media is the face. Napoleon bamugamba okufuga ensi erimu amagye n'okufuga ensi erimu amawulire ofugerebwaga afuga erimu amawulire nestafuga erimu magye the power of media. So abantu baba followinga nnyo mwe bakasuku babaagala nnyo kati goyinza okuba oyina abawagizi ne bootamanyi mwaluwa oyinza okuba oyina abawagizi n'abawagizi mu Uganda yonna n'abawagizi mu Uganda yonna agent abantu abaddako bannabyabufuzi tebabeera ba change agents. That's the problem. Network tulwanisa corruption. President Museveni kyakola kikyamu. You don't change political heads in the fight of corruption. You change the people ba permanent secretary bakaawo abavunanyizibwa ku ssente. So tokyusa political heads. Okukyusa political heads n'ogoba minister ssente ziri wa permanent secretary. Kakati ffe ba psychologists tuli ba change agents nti oba oyagala okulwanisa ekintu. Israeli yakikola. Ekubye nnyo Abawarabu waali baafuna abaana abato ne babatwala mu nsi z'Abawarabu ne bayiga Oluwarabu ne bafuna emirimu mu Luwarabu ne beeyisanga Abawarabu naye nga Bayudaaya. You have infiltrated the enemy. So mu psychology bwe kiba abantu society yaffe ewuliriza nnyo ffe ye tewaliwo difference. Tubulanga President Museveni speech ze azitandika in 1986 eyo teba yange tamale eyo speech teba yange eba yabamuzeeyi mirundi abaaliwo tibwaga nti I fought Idi Amin abaaliwo bawuliriza naye ffe kati tetubimanyi Idi Amin tuwulira muwulira ate kati eno gye tuli kusinza ku bye tumuwulirako tulaba muzira tumuwulira muzira. And the president made a mistake ekisinza omusumbuwa. President Museveni alina byakoze era tosobola gamba nti is bad entirely analysis emina President Museveni yakola ekizibu kimu tebakola monuments. Their history is not documented. The revolution yokka etalina documentation nti Abayudaaya we balaba Israeli gye yava they will vote leadership consciously. Abanakenya baali balabyeko ku Kenya ng'ebaaninga mu 2007 when they are talking about leadership bagenda mpola mpola naye because if a generation yaffe waliwo omwana mu America bamusiba omulamuzi n'amugamba lwaki wase kitaawo mbadde sirabanga ku mulambo curiosity kiki tusingamu mu bavubuka emundu zivuga oba zivuga naffe twagala tuddukemu tutegeere ekintu ekitambula. I think like you've said that's the biggest problem today. Teba documenting it down history wa Uganda then ekirala zino zi leadership institutes ze bataddewo baatuuka ne bazivaako president na preferring okutuula n'abantu individually okupassinga over message ye so ate ekintu kiri ndowooza omuntu bw'ogenda kati nga ku mucaka olumala senior 6 vote January yonna mulina kuba mu mucaka Uganda yonna mu district ez'enjawulo ne mutuula wansi ne mukeera ku maca ne bababonereza nga babasomesa history wa Uganda gyavudde ne ideology ya government eri mu buyinza kuba olaba South Korea eyo North Korea China tubalaba abazanyi mu mpira kebere Egypt otuuka mu Premier League ne bagaa nti ono sima Son owa Tottenham alina okuddayo ku military training yewaabwe omwezi mulamba akomewo olaba embeera gye muyitamu eyo tosobola kwagala lutalo okukola ki be bakuyisaamu history ensi gyeyiseemu tosobola kwagala lutalo okukola ki kujja. So anyway there are so many things and unfortunately legacy ya Museveni eri at stake. Tuyinza okulaako president gwe tubadde naye emyaka gino 3 gyonna naye nga bw'anaagenda bakubuuza Museveni kyakoze nga tosobola kiraga. President Museveni legacy eri at stake because good leadership omukulembeze omulungi amanya nedde wava mu President Museveni kyasinze okukola nti ekisumuluzo yakiina is either to leave Uganda nga bwe yagisanga oba Uganda agiwe ekkubo destiny ye gyalowooza nti yennungi. You see, Kenyatta owe Kenya yakwata emyaka nga mukadde yali mukadde nnyo era palamenti ya Kenya yayise etteeka nga okwogera ku myaka gya Kenyatta bakusiba but Bamandela ba Kenyatta Banyerere ekibafuula abazira sekwata buyinza kasuku nange nsobola okuba president n'enfuna I can because being a president obeera ne advisors tulabye kuba ono musambi w'omupiira tafuga Liberia hey
But what makes a difference is when you live. When you know when to leave. When to leave. Tikakati nkozeko kyensobodde jagala nkole ki n'omulala atandikirwa kyekifuula abakulembeze abazira. Naye abakulembeze okuva mu buyinza kubanga kufa nti omukulembeze waliwo watuuka n'alaba nga amaanyi gamuwedde n'asigala ng'akyagenda naate jjukira nze challenge endaba bwe naye South Africa nagezaako nnyo omanyi buli provinsi yawe mulimu ebibumbe bya Mandela bagenda babiteekamu naye mu bantu bwe nayogera nabo ekyanzijira kiri nti Mandela mu kukkiriza okuta obuyinza there were so many people waiting nga bamanyi nti omusajja mukadde essaawa yonna agenda kufa n'atakiringingako kutuuka kubabonyaabonya mitima ye naga nze kanveeko process egende mu maaso bano abalwana abaagala otwala batandike nga nkyaliwo bakyantya okitegeera omusajja waffe ono kimunemye okukola anyway we don't know what he has in plan but as a nation tulina osigala nga tutunula olunaku olwaleero aba NRM era balonda aba LC5 ba mayors ba LCs n'ebisigadde. Let's hope for the best. Until next time, we want to leave you Tamale Minodi Junior ne Kasuku 3 Phase. We say bye bye.